Chemba denjaga lokubuza. Ekitabu kino gemi kyamitwalo 10. Kyamitwalo 10. Olazata kisedde nnyo okumuvubuka ayali agadde okuyiga Oluganda. Ebitwalo 10. Mbeera nkisedde. Emitwalo 10 tegikyasobola na kupangisa muzigo gwa nnyumba kati. Okuggyako ng'obadde ogenze ng'eyeeyo mu mazzi wala. Naye emitwalo 10 ng'ogulamu amagezi. Kye tulina ffe abaddugavu. Tetukyafaayo nnyo ku lulimi lwaffe. Naye si lulimi lwokka ebiwandiike. Si bangi abafaayo. Baatuuka n'okukituteekako nti ng'oyagala okukweka omuddugavu ekintu kiteeke mu kitabo. Ugayaavu. Obugayaavu obwo bwe butusenkenya. Tutuuka n'okulaba emiwendo gy'ensimbi egisoboka nga giri ng'egitasoboka. Kino ekitabo namala emyaka 15 nga nkiwandiika. Nobala tigumwe ebiri esatu ene etaanu. Omanyi omwaka ennaku ezigubeeramu. Ennaku mmeka ziri mu mwaka ogwo. Ennaku bisatu oba nkaaga mu ttaano. Neeyanziza nnyo neeyanzika. Kati ennaku bisatu nkaaga n'enzi kuba wali, n'enkwata bisatu nkaaga n'enzi kuba wali nga nze ndi mu kuwandiika. Bisatu nkaaga ndala n'enzi kuba paka emyaka 15 n'enzi kuba wali okiyita kyangu. Era kizibu nnyo. Kati eri ettabo. Emitwalo 10 ndaba nga ekitabo ekyo mutuufu n'agula ennaku zino nze abangulako mbaagala. Waliwo abangulako naga mu butuufu ffe tukuseera n'okukuseera. Mitwalo 10 akisubira nti andibale kumitwalo nga 15 nange wonyinyinyo dda obulungi oba abiri ndabira ddala kati ng'ekitabo kino ate kyo kino kwa kisukkuluma mukone kisukkulumu nnyo kati oli wabagamba mukalo olulasange lwa bbeeyi nnyo ndese kino kipya kya kafuluma efumbe ke oli ebisoko bya sengule 222 kya mitwalo 2 n'ekitundu kino ekibanga kya bbeeyi nnyo ajagule kino kati era nga tezo siri ntono nnyo mitwalo ntono nnyo abantu wana benesi bake nya abasinga okunkwasa obusungu ana basiba betting sente ziba zaabwe teziba zange basebo ziba zaabwe naye kinnuma nnyo n'akwata emitwalo 2 n'agenda mu nsi bakapapula nibagakupanenabira yaawo nga n'avayo ng'atangadde ng'omuye ogutaleese oba ng'omukoleza amazeewo nga bazikubye so singa yagulamu ekitabo nga kino n'akiteeka ewaka omwana we n'omuzzukulu bajja kusoma kino bamanye obuwangwa bwaffe n'olulimi lwabwe. Kankikwate na bulungi basobole okukirabanga we kifaanana. Bwe kiri, kyekyo kye bayita olulasange. Ekitabo kino olina kwogenze n'ogamba nti tekisasula nadde renti. Kyenzikiriziganya nakyo. Olw'ensonga nti ennaku zino ne bw'oba osasudde emitwalo kale ofunye emitwalo etaano. Kitegeeza nti ojja sasula emirundi ebiri ogula ekitabo kimu. Wabula ate ojja sigala osasula. Naye ekitabo kino obanga okiguze nga okigula gumu ate nkwagadde nnyo Shafiki mu butuufu olinkera ettaanyi kubanga bakitega amenvu eri ebibombo okitegedde okigula omulundi ogu ono muvubuka munnange wuuno ababuulya okigula omulundi gumu sikugamba nti n'ogenda kukwata egyo emitwalo 10 buli lunaku ng'ogulanga ku bintu ebirala okigula ogu kyokka ng'oba oguze bugagga bwa nsibo kubanga amagezi bwe bugagga amagezi luwombo bwe luliko osala lulala ate era amagezi muliro bwe guzikira okukime wa munno ye kati kitegeeza nti wanugano magezi nze nateekamu kinene nnyo ng'ovudde ku egyo emyaka gye nkubalidde nga mpandiika sente zinateekamu nnyingi mu kitabo kino kya bbeeyi production yaakyo kya bbeeyi nga bwe kiwulira era kino ekitabo olulasange si munnyo nze sifaayo oba okigula kigule oba tokigula era akabi kaliva gy'oli nga ttano omusoto omukago nze ate nnoonyaki n'abaala bidemereddwa kino n'abateddeyo kino ekyebiri kitundu bagule kino naye nze mbadde ngamba gwe wenna aliyo mulasange munnange nga oyagala okuyiga Oluganda weekwata ekitabo kino kya mitwalo 10 gyokka alina kukyekwata kubanga era bw'atakyekwate era tajja kumanya ate nze sifaayo bw'aba tamanyi kubanga nkigezezzaako okukola kye nsobola nga nze nga wenna nyumira puroguraamu zaffe ze tuteekayo buli lunaku no nteekayo puroguraamu nnyingi nnyo nkyaza abantu ab'enjawulo ne tuteekayo ebintu eby'enjawulo naye nga bye tubiteekayo tusunako busunyi kakati leero nga wenkyazizza omulasangeye Munnabusiro sengule ng'alina ekitabo kye yawandiika lwaki gwe watakitwala lumu ne tulema ate kubanga bye twogeddeko leero tukoonyeeko bukoonyi n'osigala ng'ogamba nti nno lwaki kapaati akalaka najjadde weetwalire ekitabo kino ku mitwalo 10 bakiyita olulasange olwedda Luganda dictionary kubanga ebigambo ennaku zino abantu bibasobera nkozesa yaabyo makulu abamu bagasobya n'osanga ng'oli ekigambo akozesa ekigambo embeera era ng'ategeeza muntu kikyamu
Mbele, tabera mwana muwala ngaba mu balowoza nti mbo mwana mbo mbo mwana mwaliva jini mbo yombelera Bulijie bansolo embelere bansolo insolo etanazala ko omwana oyo muwala tukozesa kigambo kimwe kitufu ekitufu mu Luganda lutufu enteeka enteeka bwaba mulenzi ate tumuyita endawule okimanyi kubanga omuntu ayiga omuwala abeera enteeka ate omulenzi endawule okimanyi nti mu bintu bya bulijjo ebikosebwa bya bulijjo n'ebyetaago okimanyi nti nawe wandibaddemu mu bulamu obwa bulijjo kubanga w'ogamba nti nno ekintu ekyo kyawukana kitegeeza nti nno obwetaagisa okuba walabika dda n'otusomesa era eggwanga linneetaaga nkimanyi nange kubanga amazima olusigalwawo okuzuuka ate abantu abamu batya okwogera amazima naye eggwanga linneetaaga abantu ne banebuzabuza batya abamu batutemerako ettaka tukoze ensobi nnyingi nnyo nojja n'oyogera ekigambo n'okikubawo obukubi ekigambo lwakuba tomanyi nkozesa yaakyo kakati bali abangi abakuwulira mubamu abakimanyi era basigala baseka era oba oli awo wotakasala ku TikTok nga bakasazeemu ke wakoze ne bakwogerako abamu nno nnyo ajja okuba yakola ki akuwabule oba akutegeeze nti kiri wakoze ensobi n'olwekyo bwe ŋŋambira nti nno wandibadde wavaayo dda ate otusomesa kati nze navaayo kubanga kati gino emikutu gye munkyazaako wano singa era mbadde saavaayo sandisobodde kutuuka wa Shafiiki naye ntuuse wano ewa Shafiiki kubanga navaayo dda nze navaayo dda kubanga kati ekitabulula sange ekirabi mbadde nkiwandikire emyaka giyiseewo 15 miramba nga nkiwandi kati ate mpandiise ne kino n'olwekyo kati ate kati ku mikutu abaagala basubscribinge emikutu gyaffe YouTube basubscribinge kululasange basubscribinge ku TikTok Facebook batugoberere balabe ebintu bingi byebagenda okumanya ndowooza nze oluddewo buli kuntuukako kubanga nze ebintu ebyo nga bi ebisinga ate bwe mbyogera ne tubikyusa mbyewuunya bwewuunya olina okubyewuunya kubanga abavubuka ab'omulembe guno omutebi abasinga tebataddeeyo nnyo budde ku manya lulimi okusinga bateeka nnyo obudde mu bintu ebyensangi zino ebigwawo egundi yakyawaganye ne gundi owulire olugambo egundi yabye gundi olyayise wano nga ayambadde bukunya ebyo bitambula ha bitambula bagambe nga gye nfuekire namu okutambula ebyo bitambula ebyo naye ebintu ebyamakulu kakati nga wangamba nondekera aba kye twandiyise homuwaka mu luzungu abantu nongamba bateekeyo ebibuuzo byabwe bateekeyo ebibuuzo byabwe mwongere okuteekayo ebibuuzo mwongere okuteekayo ebibuuzo nze nja kuba ddamu nyina ebibuuzo nga situlina ddamu kwanukula kibuuzo ekimu ku kyengenda okubuuza era twasalawo okuddangamu ekibuuzo buli lunakukyazanga zira buzibuuza ebibuuzo oba muyina kakadde nze nja kuba naye nyina ekibuuzo kye babuuza wano ng'amazima wenkirabye ne ku bye twogeddeko nensekeredde ne ŋŋamba nti kyekituufu omuntu yeetaaga okugula ekitabo kino akyetaaga mu buli ngeri oli ne bwe yeekukuubya atya ngezaana eddekero enju ate nga yeebuulya nga yeebuzaabuza nga kwegamba tafaayo akyetaaga waawo ina woogambye n'ogamba nti ebiseera ebisinga tukozesa ebigambo ne tubigatta tubitabula kakati nono yabuuziza ekibuuzo neeyimu amakulu gaabyo tetugamanyi yabuuziza ekibuuzo awulira bulungi nga kikwataganako ku kyoŋŋambye ekyeki ekya embeere si kyekimu naye engeri gy'okyogeddemu yeemu nti nno omuntu asobola okukozesa ekigambo kino wano ng'ategeeza kirala kakati nono yabuuzizza ayagala kumuyamba kumunnyonnyola wakati w'amabugo n'amataaba kakati amabugo n'amataaba enjawulo yaabyo kakati n'ebigambo ebyo byonna birina ebifo eby'enjawulo ebikozesebwa oba ekiseera kyabyo ate waliwo n'ekirala kyatayogeddeeko ngenda kimugamba mu Buganda emu ku ngeri gye tulagamu empisa eya kizzaŋŋanda wakati mu kufiirwa kubanga teri kaseera kasinga buzibu ng'akaseera nga omuntu aviiriddwako omuntu we kanyuma kaseera kanyiga kaseera kanyiga kaseera kakutiitiwala ka kisaasaazi kaseera kakusoomoozebwa kale okufiirwa
muntu nafirwako omuntu kibi kati omuntu oyo mu Buganda tumudukirira okusokera ddala omuntu nga bakakubikira osoka n'otwalayo ebintu erije ewafudde omuntu otwala enku osobola okutwala oba munwe gwa mwogo osobola okutwala oba kibbo kya lumonde oba enkota y'ebitooke mukulu Shafiki bino byotwala abamu bagayita mabugo esanji akutegaba mabugo ebyo ebikalu ebyo byenjogeddeko ebikalu kugayita amabikwa amabikwa ye bakakubikira awo bakubikidde ya muzeeyi serapiyo afudde n'otwala olusekese lw'enku n'olukuba mu lujja wali agogemabikwa n'otwala lumonde kibbo kya lumonde n'okuba wali n'otwala enkota y'ebitooke agogemabikwa ebikalu nga bakakubikira awo omuntu afudde byotwala nono akatogo ke bakola muwogo n'ebijanja byebaleetanga omuntu aba yakafaga bamabikwa kati ate eyo mmere gye tuyita ogumere emmere efumbwa mu kufiirwa awo mu kaseera ak'ekisaasaazi nga mufiiriddwa nkusemberere bulungi tekirina buzibu nja kunnyonnyola ebintu bino abantu njagala babimanye era njagala babitegeere kaakati eyo emmere efumbwa mu kaseera ako tugiyita ogumere ba tekyali mmere kubanga tugirya lwa nnaku omuganda yatya nnyo ebintu omuganda bye yatya bingi naye yatya olumbe ekigambo kufa omuganda yakitya nnyo kale kyobulaba buli ekyekuusa kufa yatandika kukivuma obuliri obufiiriddeko omuntu buyitibwa obuliri oba ekibi kyebasookeddeko tugamba nti nno wayambadde olugoye olutiisatiisa bwetovumwe okunvuma sitidde kasitama nga nze nkola ekituufu era nze ensi n'ensi ne bweyeekulumulula mwenna ne muvaayo ne munvuma oba ne munjerega nti nyambala bwenti kinyongera bwongezi mbavu na ssanyu nti balabye nti kyenkola kirungi kubanga ekintu ekirungi era kitera okwogerwako kati olabye ekiriri buliri gumere kale kati amabiko ogategedde amabikwa kaakati kankubulira amabugo edda omuntu bwe yafiirwanga baaleetanga mbugo zennyini kubanga mwe baaziikanga kati n'owaayo mu ngeri y'okubagiza olubugo oba embugo kyebava bagayita amabugo kubanga embeera eyo ey'ekibi ey'okufiirwako omuntu abaganda baagitya nnyo era baavumanga buvumi tebaayinzanga kuluyita lubugo bagamba gano mabugo baaligambye agabugo oba amabugo batuufu gaba mabugo kuba baawangayo mbugo zennyini naye ensi yakyuka kati owaayo ssente z'owaayo mu kaseera ako katuziyita amabugo naye amataabo oli gabadde ayogerako era bangi gebatamanyi kubanga olwaleero agandibadde amataaba ate bagayita mabugo amataaba zensimbi z'owaayo ng'okuziika kwaggwa naye nga tewaliiwo n'ogenda maama sekibekete yafiiriddwako kitaawe n'ogenda n'owaayo ensimbi nga wayiseewo nga dimansi oba wiiki dimansi yewiiki dimansi namba ng'eweddeko ogamba naye saaliwo mu kuziika naye nga kitalo obakubagiza okukwata ku ssente mukulu Shafiki n'owaayo agogere mataaba ebyo bizza ensangi zino naye edda baawangayo taaba yennyini kyetuba tugayita amataaba kisitebo watwalanga taaba omukalu bwewatwalanga bwewawangayo omukalu akaze omuntu omanyi taaba oyo bamuyita tabaganya atabaganya ebirowoozo ate n'abantu bennyini abatabaganya kale ekigambo taaba bakisalako busabi taba tabaganya kyalinga kiyitibwa taba kati kiyitibwa taaba kiwangaala oluganda luzze lukyuka olulimi lwonna lwonna lugenda lweyubula kuva ku mulembe gumu okudda ku mulala kati obola kibe kyuka naye amabikwa geego ebisookera ddala awo ng'omuntu yakafiirwa bibatwala ebikalu atutte ekibbo kya lumonde atutte eminwe gya mwogo atutte olusekese lw'enku n'aluwayo ebyo ge mabikwa amabugo zaabanga mbugo naye kati baazisikiza ssente ensimbi enkalu z'otwala z'owaayo ago ge tuyita amabugo so nga ate amataaba baatwalanga taaba yennyininyini omukalu so nga kati byakyuka owaayo nsimbi z'otwalanga okuziika kwaggwa naye nga tewaliiwo okubakubagiza obeera otutta amataaba ate waliwo ssente z'owa nga twakava wali emagombe okuziika ebyo ebyowaayo omuntu n'omukubagiza n'omubaako by'omuwa nga bakava emagombe kati tegaba mataaba ate tegaba mabugo kati ekyebuziwa kibaki ezo ssente oba ebyo by'oba owadde okukubagiza nga twakava okuziika omuntu ensimbi ezo tuziyita sekiriba kyalugero sekiriba kyataka mpaawo atalikola ki atalikyambala
Lwaki ebigambo bino byayawulwayawulwa nnyo? Byayawulwa nnyo okukakasa nti Oluganda lugagga. Era buli kimu kirina amakulu gaakyo ne wakikolera mu kiseera ekituufu. Mwabeesangi zino abatulaba bye mutabula tabula mubitabika temubiyawula. Tebabyawula. Kyobala bw'oyo yakubuuziza ekibuuzo yabadde mutuufu ate mwagadde nnyo era namugereka amwongere obwali bwemu. Kubanga ayambye bangi. Ayambye bangi okukitegeera. Ekibuuzo akifaanagana ko kiwanzizeemu. Kyembeerera. Nenga kitegeeza ebintu binene. Abantu bulijjo babitegeka naye ebigambo. Bingi nnyo. Ebikolebwa mu nsobi bingi nnyo. Ebyogerebwa nga amakulu tebagamanyi. Bingi nnyo. Oyinza okubeerawo ng'ekigambo okimanyi bulala nga ate kirina amakulu gaakyo ameekusifu. Ebyo tujja kubibaleetera. Olwaleero ndowooza tunaakoma ku kwebyo. Kubanga ebibuuzo oyinza okubeera bingi nnyo. Ebibuuzo byennyina bingi. Naye kampiseewo ne zino ennamba za ennamba zino eno. Gwe wenna ali eyo ng'oyagala kutubuuza kibuuzo. Oyagala kubuuza ku ssengule. Mu kibuuzo kyakulema kiri eyo kyakola ki? Kyagaana. Kakati otufunye otya? Ogenda kuyita ku zino ennamba zino wammanga. Eya ojja kuyita ku 0781 593 43 eyo ojja kubeera ku WhatsApp. Ekibuuzo kyosobola kisindika ku WhatsApp ne tukiddamu tukyanukula. Oba ate n'otukubira ku 0706 21 24 86. Wonna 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 gw'osoboledde ng'olina ekibuuzo kyakulema oyagala kuddamu. Oyagala kuddamu mu ngeri ki? Oyagala kusomesa. Just tufunye kweze namba zenkoze ki. Ate era abantu abagala okusoma bonna abo tubeetaaga. Bw'obeera eyo nga ggwe oyagala kusomesa Oluganda olutegeere nga olweese nga bwe tulweesa ennamba ezo n'okwogerera emikolo. Abantu bayinza okubeera ng'oli alina mukolo gwe gwakwanjula naye ng'ayagala omuntu anaamulungamiza mukolo mu buwangwa. Era ojja kuyita ku 0781 593 43. Eyo erine ku WhatsApp 0781 593 43. Eyo nno kubeera butoola. Tusomere ne kujja tugenda kuba. Eri 0706 21 24 86. Eyo ya Airtel omuntu asobola ogikubako. Eri 0706 21 24 86. Osobola okugikubako butereevu. Buli kimu kibeere nga kitambula. Buli kimu kibeere nga kigenda bitege. Kakati nga tukyagendera ddala mu maaso naye era olw'akadde ndowooza puloguraamu egenda kuba ekomaawo tujja kuba ate